Yes, all right. Nyongero kwebaza gwo mulunje kumide ku Trendy TV East Africa, the number one online TV ekuletera buli update yonayo neba yakagwa onenga ku mulunde guno amauli egenkuletedde gakwatagana ku John Black. Waliwo sex step ya John Black efulumiziddwa banange. Tetuma nchiche tuliko kuwatufuna sex step after sex step after sex step. Katino nga sinaba kutusako mauli regano mbujuvu. Nyongero kujukiza ntewelabilo kusubscribinga, ntewelabilo kona notification bell, osobolo kuwango funabuli update yonayona jetuba tukutere deyo. Katino no waliwo sex step oba jete sex video fulumye erange bade ya muimbi John Black erakano. Kasanyu siza nyonyo sakono kwe unyisa abantu abasobodo karabako. Juki nanti bu sex step bunji bufulumizi dua enaku zino. Eranga abaso kanevata bu sex step wabana ba masomero. Eranga ne mabega kao wichi ngemwe mabega. Waliwo sex step endala efulumienga baga manti ya BBS TV presenter Diana Nabatanzi. However, chazuli dolu vanyumanti teyabadde ye wabula yabadde mukazi mulala nyo wabula si BBS TV presenter Diana Nabatanzi. Sawa zino John Black ye latest victim a trending ku internet kunsonga ye muye nyini ya sex step. Kap clip kano kayitingana eranga abana Uganda abasinga bakiriza nti omuntu ali mu ka video kano ye Mr. Ayabas oba muyite John Black. Ka video kano gaya alimu chiraga nti ayambadde shades oba ziite galubindi eranga alimu kuzanya kazanyo kabakulu eranga nemiranga joyo gwali naye najo miyitirivu nnyo lwakuba waliwo ensongemu edisappointing ze abantu abasinga ababadde balaba ka video kano ngera abantu abamu bedda bakomentinga nga bagamba nti skills z'omukulu ali omwo gwe bayita John Black azabama kya nyo wabula nyongero kusaba abo bonna abantu ababeera mu nsonga eno ey'okutabu sex tape obo oba celebrity yalimu oba si yalimu naye mutuyambe mulekerawo kuba ennaku zino social media ejuddeko abaana abato bayitirivu nnyo era nabo ababuta bennyini muba mweswaza ekisooka muba muta personality y'omuntu nga celebrity gwe muba mufananyiza oyo ne obanga gwe celebu gwe kenyini gwabikola okusobola okutrendinga mawulire oba okoze kibi nnyo okweswaza. So wekumire ku Trendy TV gwe omulabi tewerabire okusubscribinga, tewerabire okona mu notification bell osobola okubanga ofuna buli update yonna gye tuba tukufunidde. Trendy TV, yeah.